Yuzi ya vudeo neirangi lirobulwadde bwa maso amasa mamyufu oba baganda bagatomachi na yo mwana obo omuntu yena inabira na maso nga mamyukirivu so neteekawo omulanga okabantu okubeeranga beewala n'okutangira obulwadde buno n'obutatya singa babanga babafunye n'okudduka okufuna obuyambi okuva mu ddwaliro eddwaliro ly'emengondo zali limu ku malwaliro ag'amaanyi mu maaso era olunaku olwaleero tubaletedde omusawo okuva eyo yennyini ayongera okututangaza yakuguka mu by'amaaso era ng'agenda kutubuulira ku bulwadde buno bwe butya signs and symptoms obulaba otya nti kati omwana wange obanze nandibanga mbulina okubwewala wamu n'engeri gye bujjanjabwamu nsanyusa okulaba maama yes. Amanya weyanjulire ku bannayuganda ebintu byammwe bizibu waliwo optician optimologist bingi bingi kwegamba nawe otubuulire w'ogwa n'ekyoba okola Webalenyo, anataria. Amanya gange nze May Tumblr, gandi doctor, gana kuguka mu maso, ngalongosa, era nga janjaba, chebaita ophthalmologist. Yes. Opti? Ophthalmologist. Yes. Kakati tuwada tulia unga government era angirida, antiata maso, gafuse chizibu. Yenya. Tusoko kutegira red eyes chechi. Kakati chetise red eyes iwe bulwadde bwa maaso obujja ku muntu eriiso nerifuukanga liringanga musaayi omuntu eriiso lye lirina okubeera nga liri a bit white sometimes linga off white naye ku bulwadde buno omuntu abeera nga eriiso lye liri nga musaayi omuntu omutunuulira n'abanga eyanywedde omwenge so ku kweyo redness n'ogattako okubeera nga maziga mangi then n'ogattako okubeera nga abamu baba n'ebinyinyi then abamu bafuna okusiiwa maaso n'abanga agatakula so Rachel kye tuyise red eyes kye kibaita red eyes kiki ekireetera red eyes abantu kye bandyesaanye okutegeera waliwo ebika bingi obuuka bungi mu oluusi obeera virus oluusi bacteria oluusi allergy ebyo ebika ebireeta amaaso okuba nga mamyufu kakati eno gye government gye yalangiridde nti epidemic nti outbreak esingibwa kuleetebwa bacteria oba virus so omuntu akeera ku makya ng'ali bulungi naye for some reason ogenda obudde okuziba ng'amaaso mamyufu nnyo ng'amaaso galimu amaziga mangi ng'amaaso galimu ebinyinyi oluusi kakati bacteria eno eleeta amaaso okubeera nga galina ebyo ebinyinyi ebya yero nga biva maaso then negaba nga ga red negaba nga omuntu gamuluma n'oluusi omuntu abeera tayagala kutunula mu light then virus eleeta nayo ela red eye nayo ebiseera ebisingayo eleeta maziga omuntu aba avaamu maziga okusinga ebinyinyi so naye nga maaso gonna gaba ga red ng'era gasobola okuba nga omuntu gamuluma era nga gatya light kakati okonye ku bintu bya mirundi ebiri virus ne bacteria yes ebibiri bino byawukana bitya kakati ebibiri ebyo omuntu ye ayinza obutategeera nti oba nina nina obulwadde bwa virus oba bwa bacteria naye nga ekyangu nnyo ekyanguwa omuntu wategeerera nti no eyinza okuba nga bacteria infection nti bacteria infection yo bweba weebase okeera amaaso galiko ebyo ebintu ebya yero nga bingi normally wabeerawo obujonjo obubeera muntu ng'azuukuse naye bino bikwatira ddala ku liiso lyonna ne liba ng'olina kkwata kuliggulawo yes so bacteria infection ekoleja so zombi zanjawulo mu ngeri nti ereetebwa etya n'eneereete kwegamba njawulo ki eri wakati wa zombi ezo ku muntu alwadde ayinza obutategeera naye kyokka ekisobola okwawula nti ekimu ekimu ku byawula nti emu eba eleeta maziga goka agali plain nga maziga mangi then endala eba eleeta nti ekinyinyi ekya yero tutera okulya nga bagamba bacteria infection ereetebwa nsonga ndala ne virus zisiigibwa so ku byombi tunyonnyole bacteria bweba nga gavudde ga binyinyi aga bacteria infection kiki ekigaleetera ne gana aga virus kiki ekigaleetera kati bonna buwuka
era omuntu asobola okufuna nga nkukute mu ngalo omuntu bwaba alina infection eyo n'omukwata mu ngalo n'okwata maaso go. For some reason anatali abantu tukwata nnyo maaso gaffe simanyi lwaki ogenda okulira akantu kakusiiwa ogenda okulira ki so omuntu bwabeera nga alina infection then nojja n'omukwata mu ngalo nga teyanaabye engalo ze nga tava kwetakula maaso omuntu oyo asobola okusiiga obulwadde obwo so obulwadde buno buyinza okuba nga tebutambulira nnyo mu mpewo naye contact nobeera nga omuntu alina obulwadde akutte ku tebo naawe n'okwatako n'okwata maaso go kireetera naawe omuntu omulala okufuna infection eyo era wenjagalidde ogikooneko naddala mu baana ab'amasomero biki ebiyinza okugifuula okusupreadinga era tujeewaze tutya naddala mu kiseera kino nti abaana bali ku masomero bali mu kusoma kaakati era spread nga bwe nkugambye eri mwa omuntu ne tubanga tuli bangi mu rumu eno kati omuntu omu nga alina infection eyo n'abeera nga akozesa peni gye nkozesezaako oba ye gyakozesaako ne musabako oba ekitabo kye oba foomu eyo tebo gyakutteko nange bwe nkwatako ne nkwata mu maaso gwange for any reason oba mu feesi yange egundi eyeleeta omuntu okufuna obulwadde so obulwadde buno buli ku speed y'amaanyi kubanga omuntu bwabanga mulwadde n'abeera mu bantu abangi bwetwekwata mu ngalo bwetwewahaaga bwetukwata ku tebo zezimu bwetukozesa tawulo zezimu ewaka bwetukozesa essowaani zezimu so ekintu kyonna omuntu omulwadde kyakwatako n'alekako obuuka obwo n'omuntu omulala n'akikwatako n'akwata mu maaso ge yasobola okufuna infection eyo kale tuli ku outbreak oba obulwadde bw'amaaso amamyufu gavumenti bwe yalangiridde nti watusazeeko wano mu ggwanga era nibakuba omulanga eri abaana Uganda naddala abazadde mwenna nti mubeere nga mwegendereza abaana basobole okubeera nga tebakwatibwa bulwadde obwo kitundu tokitutte n'omusawo naye ate era tujja kubawayo akaaganya tukwate essimu 2-1 ate musobole okubeera nga mubuuza naye twetaagira ddala ggwe alowooza nti outbreak eno eri wammwe oba omwana wo yakomyewoko ng'alina obulwadde obwo oba omuntu yenna ali related ku red eyes kakati musawo tokitegedde era abaana bali mu masomero tetugenda kubajjayo naye abazadde wamu n'abasomesa bandikoze ekyokulaba nti abaana bano baba protecting obutafuna bulwadde obwo kaakati omwana gwe babeera balabye oba omuntu yenna oba teacher oba support staff omufumbi batuyambako mu ssomero omuntu yenna alina red eye alina okugibwa mu bantu abalala alina okugibwa mu bantu abalala si kubeerawo nti tukyali mu kikongo omuntu yenna gwe balaba ng'alina amaaso gakyuse amaaso gavaamu ebinyinyi amaaso gavaamu amaziga first step erina kubeera isolation bamugye mu bantu abalala bamutwale oba mu sick bay oba abeera isolated kubanga nkugambe buli watakula amaaso gaba gamusiiwa buli wagatakula n'akwata ku ntebe nange n'enzia nenkwatako nenkwata amaaso gange omuntu asobola okufuna so one of the first ways is to isolate that person bamugye mu banne then agende atandike okufuna treatment naye nga tali mu bantu balala yes okay tewaliyo kintu kira kyetusobola kukola nti oba twambale galubindi nti oba okwewala kwonna obutakwatibya maaso okwewala kuno Anatalia especially okobulwadde buno outbreak en kunaaba mu ngalo okw'omuntu alwadde kubanga usually webajja mbakubiriza nti nga tonateekana eyedrop mu maaso go sooka onaabe mu ngalo ne sabuuni then n'amaaso agagalimu ebinyinyi oganaabemu n'amazzi ga tapu aga flowinga vagana agabensani nti onaaba bw'ogazaamu amazzi ga tapu aga flowinga so n'omuntu anaabe mu ngalo okunaaba mu ngalo ogambye nti contact buli muntu bw'akwata ku kintu ateekawo obuwuka omuntu bw'asobola okukwatako ate naye n'afuna obuzibu so okunaaba mu ngalo gye one of the effective methods then isolation bw'abeera ng'omuzadde alabye omwana ng'akomyewo waka alina red eye ate ate oddamu mumusindika ku ssomero sooka omugambe sooka obeere ewaka tufune obujjanjabi tukujjanjabe then olyoka oddeyo ng'owonye yes okay tukyeyongerayo n'omusawo naye abazadde abasinga balina bino baabirabaalabadde omuzadde bw'alaba omwana ng'alina red eyes oba byonna byonna byogedde abimanyi ng'ajjayo ebbaafu y'omusulo balina self medication eyaabwe ate eri eyemu myaka egyedda timunate tumuyiseeko balina amadagala gaabwe
abazadde abakola self medication oba juice omwana we yalwala amaaso gwe nazaala na muisa ko kano katiyobu naye ngadduka ku ddwaliro ngagenda agula ako kenyini omugamba ki Kakati Anatalia njagala okukubiriza abantu abali ewabweru. In fact gundi eno outbreak fe twali twagira badda mu Mengo Hospital nga tulaba nti abalwadde bangi beeyongedde nga ne cases etenalangira like 2 weeks earlier. So naye kyenjagala ogamba nti omuntu omwana ava ku somero ngaayina obulwadde then ewaka wonna ne bakwatibwa ogenda okulaba famire yonna ekomyewo nga efunye infection. So njagala okukubiriza abazadde omwana bw'aba ali waka oba gwe wenyine ng'olina red eye olina taking precautions. Really, to gambe tube tusharinga tawelo ekyo tukyesaasire tetukyayina kusharinga tawelo then okuteekamu musulo okuteekamu sele okuteekamu amabeere g'abakyala abayonsa okuteekamu waliwo abateekamu obusa bw'ente mukwano gwange eriiso liri very delicate nti bw'oteekamu ate omusulo ebiseera ebisinga n'abantu amu infection eno bagifuna kuva mu kukola susu especially abasajja you know kubanga abasajja bagenda ne bakola susu ne batanaba mu ngalo bw'aba ayina infection once eyo mu bitundu bye byafukira then asobola n'akwata maaso asobola okufuna infection eyo.